Yalamusizza mwebale kutugoberera nsubira amuli bulungi. Wakyaliwo okusika omuguwa wakati wa bannaffe ab'ebyokwerinda abataddeyo okusaba kaabwe obutakkaanya buli wakati wa ab'ebyokwerinda kukufa kwa mwana mulenzi Frank Senteza. Bano bataddeyo okusaba kwabwe baagala omulambo gwa Frank Senteza guddemu kuziikulwe. Buno obutakkaanya buvudde ku statements bbiri ezitakwatagana. Bobi Wine yavuddeyo nga baziika Frank Senteza n'atulaga x-rays ez'obuwanga akawanga k'omuntu x-ray akagambibwa nti keka Frank Senteza nga konna kabongose bongose nga kiraga nti baakafotodi era n'aba ttiimu eyo balumiriza nti baaliwo live and direct nga balaba ebintu byonna nga balumiriza emmotoka y'amagye eya military okulinnya Frank Senteza n'emwasa ekifuba n'emubemedula n'omutwe. Of which bo abamagye mukyala Flavia Byekwaso Brigadier omwogezi yagamba nedda omulenzi ono yava ku ddooni n'agwa. Bobi Wine ttiimu abasigadde kye bawakanya bagamba si kituufu. Bo bagamba okusinziira ku x-ray ne postmortem bye baafuna okuva erubaga mu ddwaliro lubaga bye yakola bye bagyeyo bye biraga omulenzi ono engeri gye yafootolwamu. Jjukira omulambo guno gwateebwa okuva mu ddwaliro erubaga nga gulina kutwalibwa ku Sunday nga gulina kutwalibwa e Mulago bakoleko postmortem wabula bannaffe aba NUP ne ba make nga sure nti baguyisaamu direct mpaka ku office za People Power ekamoja ne bagusabira era ejjo ne baguziikirawo. Poliisi neteekayo order ng'esaba omulambo gwa Frank Senteza guziikirwe bakole postmortem basobole okubanga nabo bafulumya mu statement entuufu of which tegeza nti poliisi n'abamagye ne gavumenti baba bawakanya ebigambo bya bannaffe bano ba Kyagulanyi Ssentamu ne banne be bagamba nti babeera bawakanya statement n'empapula zino ezafulumye naye bano balumiriza bagamba nti poliisi yeyalinnya omwana ono mmotoka y'amagye mitale yeyalinnya omwana ono baba bamagye kyebageza okubanga bawakanya kati ekiri mu ddiiro kyetutamanyi ng'ejja kigenda kuggwaamu kirumiriza kigamba nti omulenzi ono balina okumuziikulayo basobole okubanga ate beetegereza bakole mu postmortem yaabwe gye bajja okukolera Mulago eyali supposed okukolebwa ku Sunday etaakoleddwa. Kale nno byebyo ebiyaawo obutakkaanya bweyongera wakati wa gavumenti wakati wa byokwerinda ejomala bannamawulire nga beekandaga bava mu lukiiko lwabwe bingi biwanvu si byangu enda katono embeera mwe liteesa ezongera okulinnya nga tusigaze ennaku 14 tusobola okuba nga twolekera okulonda kwa pulezidenti. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.